بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. يقول مولى تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت فإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ومتنا مجفقا الله وميكا أتيك دوك برانجا ياسينزبوا ينبي تكولا تولينا كبيرانجا تبيكولا ngatwagala ye yabatusiima. Byonna bye tukola tulina kubikola nga byegatta ku njigiriza gye yawa bannabbi ne bagituyigiriza kwe tulina okutambulira. Ku aya eyo njiddingana emirundi mingi kuba oyinza okugiyita nti ye password y'olugendo lwaffe. Allah bwe yalaga nti buli mwana Adamu na buli kyonna ekirina omwoyo kirina okufa, Allah n'alaga nti wa innama tuwafauna ujurakum yawma alqiyama, byonna bye mukola empeera zaabyo tebagenda kuzibasasulira wano naye bagenda kuzibasasula ku lunaku lwa nkomerero. Byonna byoba by'olaba okola oba birungi oba bibi, naye wano tuli ku birungi obisasula kunaku lwa nkomerero. Kyono tekitegeeza nti osaala Allah n'akuwa edduniya, osaala n'agikuwa ku kigero ky'abayagadde. Kyagenti wa innama tuwafauna ujurakum yawma alqiyama, mpeera zammwe muzifuna ku lunaku lwa nkomerero. Naye Allah n'alaga n'agaa nti faman zuhziha ani nnaari, omuntu Allah gwaliyisa gwaliwonya omuliro, wa udkhila aljanna Allah n'amuyingiza ejjana, faqad faaz agenda kubeera nga yeesiimye. Allah n'agamba wama alhayaatu dduniya illa mataawu lghururi, obulamu obw'ensi tebulina kye buli wabula kigayaaza. Ikhwatul kiramu, bw'oba olabye embeera y'abaana Adamu n'embeera zaabwe ku busiraamu wakati w'abamumanyiiko n'abatabumanyiiko, wakati w'abasinza naye nga bye basinza, tasobola kwawula Allah kye yalagira n'ekyataalagira. Wakati w'agoberera obugoberezi ye buli ky'alaba nti kye kipya ekizze gy'ali. Ku mbeera eyo Allah alaga nti obulamu obw'ensi buno kigayaaza. Olaba abantu bagaanye okunywerera ku mazima obugasoma olw'ebyo bye bafuna mu miganyulo egy'ensi. Awo twasalirawo tutunuulire ebibinja bino ebyabula, obaolyawo onoosobola okwemanya wa w'oli. Mulundi ogwayita twali tukyatunuulira Al-Mutta n'ensonga nti neyasigalako tujja giraba insha Allah mu maasoko. Naye ng'ekifaananyi ekisinga obunene ku mpasa eyo twakifuna, n'okubanga empasa eyo teriimu kwawukana kw'abamanyi wabula tekkirizibwa. Leero tugenda kutunuulira ensonga enkulu eri abashiya nga nkulu nnyo ku nzikiriza yaabwe, nga ensonga eyitibwa eyaba imam. Era
Mubinja bya bashia mwemuli abayitibwa al imamiya oba ba ithina ashariya bakiririza wa imamu kumi na babiri e Uganda bakadde nnyo nange twebaze Allah nti olutalo lwetutandisobodde kuggusa Allah yalutulwanira gaisa Idi Amin Dada Allah amusonyiwe yatugobera abashia abo n'abakadiyani ne bahai abantu abo bala okusigala Uganda Uganda leero oboolyawo yandibadde emaze okumaamirwa abantu abo Uganda owulira ng'ekigambo ekiyitibwa abasinaasiri oba abasingasinga abasiba ebitambaala ebyo ebinene naye abasingasinga n'abasinaasiri kigambo kya Luwarabu kye bajja mu kigambo ekigamba ithina ashariya ithina ashariya munayuganda talemererwa buli kigambo kiba kize afuna waakiteeka ithina ashariya ne babayita abasina siri ithina ashariya oba abasingasinga nzikkiriza y'omushiya enkulu era etwawula ffe naye mwemuli kyayita baimaamu ekkumi n'ababiri imaamu ekkumi n'ababiri ategeezaamu ki ategeezaamu amannya g'abantu kkumi n'ababiri ye baagamba nti nabbi yaleka abalonze era ng'alaze be bagenda okudda mu bukulembeze oluvannyuma lwe naye Abubakari ne Umaru ne Othman radiyallahu anhum ne babunyaga era yemu ku nsonga lwaki tebeetaagira ddala Abubakari radiyallahu anhu Umaru radiyallahu anhu ne Othman baimaamu ekkumi n'ababiri mwemuli Ali ibn Abi Talibi Hassan ibn Ali Hussein ibn Ali Ali Zainul Abidin Muhammadu al-Baqiru Jafaru al-Sadiqu Musa al-Kadhimu Ali al-Ridha Muhammadu al-Jawadu Hassanu al-Askari ne Muhammad al-Mahdi al-Muntadhiru abantu abo eri famire emu nye kyenjagala omanye ku bantu abo kuliko abatabeerangako bashia nga Ali abaye Ali tabangako mushia wadde gwe beeripako kiringa bolaba abakatuliki be baalemera ku nabbi Isa naye nga ate nabbi Isa tabangako mwana wa Katonda era takyogerangako era takibayigirizangako n'omushia abantu ne beyafaanagana Hassan tabangako mushia Hussein tabangako mushia n'olwekyo mumbeera efaanagana betyo baimaamu abo ekkumi n'ababiri yeemu ku mpagi z'obushia era omushia baba ayogera ku mpagi z'obusiraamu agamba buni al isilaamu ala khamsin obusiraamu bwazimbibwa ku mpagi ttaano n'agamba assala bwazimbibwa ku ssala wazzaka nezzaka wassawumu n'okusiiba walhajji n'okukola hijja walwalaaya n'okukkiriza obukulembeze bwali ne baimaamu shahada n'agiggyamu shahada omushaya yagiggyamu mu mpagi z'obusiraamu ewalala ina waagireetera naye ngeno mpagi z'obusiraamu teriiyo ate ne shahada ye si bikukujjo wabula yo yennyini teriiwo kati baimaamu abo omushaya agamba be baasikira irimu ya nnabbi
era nabbi yalinga aina irimu gye yaleka abategekedde be bajja irimu eyo ne babeeranga bagijjayo. Kigambo kyabwe ekyo ne kiraga nga obubaka nabbi teyabutuusa bwonna, wabula waliwo bye yaleka akwesi. Era omukyayi agamba ensi tesobola kubeererawo nga njereere, wabula buli kiseera walina okubeerawo omusika oba omukulembeze alipulizentinga nabbi oba akiikirira nabbi. Alaga nti nabbi yaliwo nga waliwo ne imaamu. Nabbi yali naatiku, ye yali ayogera nga waliwo imaamu. Swamitu nga ye asirise, ono ayogera abeera akola funguwa balabala ey'omunene ajja ku nabbi ne Ali. Ali ye yali omunene, Ali ye yali omunene, nga nabbi alaga abantu tiwaliyo omunene ajja. Kyovola abamu mu bo ne batuuka mu kigambo ekigamba nti Jibuliiru kana risala, obubaka yabukumpanya, be baamutuma ewa Ali ate n'agenda ewa Muhammadi. Ebikwatagana ku bayimaamu. Leero tugenda kukola ku introduction kubeena ensonga nayo nnene. Bayimaamu bagamba abashia tuli mu kitabo ekiyitibwa Al-Kaafi, mujalladi ogusooka, peji 1085. Abashia bagamba farudu twaatu al-a'imma, kyabwa tteeka okugondera bayimaamu. Be baamaliriza okukaafuwaza basahaba ne bagoba hadiisi za nnabbi. Olwo ekizibu ne kijja, yirimu tugijja kwani? Omusha n'agamba yirimu entuufu yali ne Ali, oluvannyuma lwa Ali nedde wa Hussein wa Hassan, oluvannyuma lwa Hassan nedde wa Hussein, n'egenda ng'etambulira mu bayimaamu. Kyovola abantu ebigambo byabwe teri hadiisi etambula neeva ku imaamu n'etuuka ku nabbi, wabula ekoma ku imaamu, kuba imaamu eddaala lye ddene ne jajja iri mu wanene wasinga wa sahaba, oluusi wenkana n'ewa nabbi, oluusi wasinga n'ewa nabbi. Nagamba mushya ayina ebitabo bye, ayina abamanyi be, ayina enzikiriza ye. Tugambye nti okugondera imaamu kyabwa tteeka. Yaleeta aya egamba waman yu'ta alhikma faqad utiya khayran kathira. Allah yagamba azza wa jal omuntu Allah gw'aba awadde okumanya abeera amuwadde ebirungi bingi. Omusha n'agamba faqal ta'atullah, Allah omuntu gw'aba awadde okumugondera wa maarifatu limaamu, n'amuwa n'okutegeera bayimaamu. Ekyo bwe kituukako oba ofunye ebirungi bingi. Ne bajja ku aya egamba ti awa man kana maitatan fa ahyainahu wa jaalna lahu nura yamshi bihi fi nnaasi faqal mayit mayit la yaarifu shay'an wa nuru yamshi bihi fi nnaasi. Allah ganti oba alinga oyo
eyali afudde yetumulamusa yetumuwa obulamu yetumuwa ekitangaala kyatambulirako mu bantu aye tegeeza muntu nga tabadde ku bulungamu Allah n'amuzza ku bulungamu bwe ne bagamba nti ekyali kyogerwako awo kitegeeza baimaamu Ethan baimaamu abo ne bongera ne balaga nti aye egamba waman jaa bisayi'a fakubbat wujuhuhum finnaari abalisisinkana Allah nga baakola ebyonoono bagenda kukomekkerezebwa nga bayingiziddwa mu muliro hal tujizawuna illa ma kuntum taamaluuna Allah n'agamba nti abantu tebalowooza tebagenda kusasulwa ebyo bye baalinga bakola qal bala ya amiri lmuminin jaaltu fidaaka faqal alhasanatu ekirungi ekyogerwako maarifatu lwiraaya wahubbina ahlulbaiti kumanya bakulembeze n'okwagala abantu b'ennyumba ya nnabbi ate ekibi nti ayege nti alijja eri Allah ng'ayina ebibi aga nti ebibi ebyogerwako inkaaru lwiraaya yoyo atakkiriza bayimaamu wabugudu ahlul bait era n'asunguwalira abantu b'ennyumba ya nnabbi jukira eri omushiya abantu b'ennyumba ya nnabbi bali abantu bana abantu b'ennyumba ya nnabbi bali abantu bana Ali Fatima Hasani ne Hussein bakyala ba nnabbi ne babeeranga baba jimu aye ayina nnyingi ze yajjanga akwata ng'azigatta ku nsonga y'abayimaamu kuba nkulu nnyo eri omushiya ky'ova olaba ne be beetema ne beefumita lwa bigambo by'abayimaamu lwaki babagondera lwaki babawuliriramu abe Abdullah omu ku bayimaamu yagamba nahanu qawmu fe tuli bantu farada llahu taatina Allah yalalika ku bantu balina okutugondera Allah yalalika ku bantu balina okutugondera wa nahnu rasikuna fi lilmu fe abaayogerwako abanywevu mu irimu wa nahnu lmasuduuna era Allah bye yalaga nti oba bakwatirwa abantu ensaalwa fe be bakwatira ensaalwa nalisa aye endala aye gamba ya ayuha allazina amanu Allah bye yakoola abakkiriza naga nti atiu llaha wa atiu rasul mugondere Allah mugondere n'omubaka wa ulil amri minkum era mugondere n'abawi b'ebiragiro mummwe omushya yagamba ulil amri abawi b'ebiragiro abaogerwako awo be bayimaamu abogerwako be bayimaamu bayimaamu abo eddaala lyabwe ddene tujja kuliraba katusooke tujja ensonga emu tujjeko imaamu omu olabe bye bamukkiririzaamu mu ebyo bye bakkiririza ku bayimaamu jjukira nagambye nti ndi mu bitabo byabwe si nti tusoma byaffe ebyabasunni tuba mu bitabo byammwe nnyini mwe tutambulira omukyala agamba inna al a'imma mazima bayimaamu yaalamuuna bamanyi bulungi nnyo mata yamuutuuna ddi lwe banaafa wa innahum la yamuutuuna illa biikhtiyaari minhum ate imaamu tafa okuggyako yasalawo n'agamba nti kati obulamu obwo bumala kanfe
mwecho no ekisooka kyo kyennyini kyeragira ddala bulungi nti kigambo kya bulimba baga nti maama amanyiddi lw'anaafa era yasalawo abeere ng'afa. N'agamba ekyokubiri, okubanga amanyi lw'anaafa mu bisinga okwewuunyisa nga bayimaamu b'abashiya ennamba esinga obungi baabawa butwa. Kati kitegeeza okubulyanga nga bamanyi lwe banaafa bo bennyini be baalinga betta ate bw'onyiigira ababasse nga ye kennyini amanyi lw'anaafa ne kyanaafa gwe wennyini oba oyongedde kujulira nti omusajja bye baboogerako si bwe biri. Naga nti bayimaamu bwe babeera balina kye baagadde okumanya bakimanya bwe bakyagalidde. Innal imam idha shaa ya'lama alima. Imaamu wabeerawo ensonga yonna ye tekimwetaagisa kubeera nga agenda anoonye mu bitabo, wabula ensonga ebemwetaagisa okumanya weegwirawo ye waagitegeerera. Era ne bagamba ti imam la ya'lamu ma yusibu, imaamu atamanyi binaamutuukako. Wa ila ma yasiru, era atamanyi baanaakomekkereza. Falaisa dhalika bihujjatin lillah ala khalqihi, oyo tabalibwa nti imaamu. Kati ne baddira bayimaamu baabwe baabawanika ne babateeka mu madaala agali waggulu ennyo agasinga n'ag'abannabbi. Ku bayimaamu abo kwe bayina Ali ibn Abi Talibi. Ebikwatagana ku bayimaamu nyinzoga nti tutandiseeko, wabula njagadde kuwa kifaananyi. Kati twagala tulabe omushiya Ali amutegeera atya. Omushiya ategeera atya Ali? Sikirizayo omushiya kwa Ali. Kwayo omu ku bayimaamu baalina omu ku bayimaamu kwasimba enzikiriza ye. Ali ibn Abi Talibi amanyiddwa nga muganda wa nnabbi era abaaliwa nga mu baasooka okuyingira obusiraamu mu baali abaana abato Ali mwali. Ashiya Ali amuyinako enzikiriza gye tugenda okulaba eyongera okulagira ddala obulimba bw'abantu abo, eyongera okulaga obufu bw'enzikiriza yaabwe. Jjukira omushiya nzikirize mwali agamba nti hubu Ali ibada, okwagala Ali obeera osinzizza. Ayina ensonga eziwererako ddala zaateeka kwa Ali. Katika tulebe Ali mu bushiya, ninga awuliza kye njagala omanye nti byonna bye tusoma kwa Ali bulimba, wabula tubijja mu bitabo bya mushiya, tubijja
mubitabo bye era tobyongerayo ng'obyongerayo ng'amazima wabula obyongerayo okulaga enzikiriza enfuba eyimiridde. Agamba nti maama wa Ali Fatima binti al-Asadi yali ali olubuto nga luwezezza emyezi 9 olunaku nga lutuukidde eddala olw'okuzaala yajja n'ayimirira ku Kaaba. Bw'ayimirira ku Kaaba n'asitula amaaso ge n'atunula waggulu ku ggulu n'agamba, Rabbi Katonda wange, inni mu'mina tabika, nze nkukkiriza era n'enzikiriza n'ebyo ebyava gy'oli ku mubaka wo era n'enzikiriza na buli nabbi yenna ku bannabbi bo, kyokka weewuunye kuba nabbi agenda okutumwa ali ng'ali myaka 10 ali agenda okuzaalibwa nga maama wa Ali ye yakkiriza dda nabbi nti nabbi nabbi wa Allah. Maama wa Ali yedduwa asaba era nzikiririza mu buli kitabo kya Wassa era nkakasa ebigambo bya Ibrahimu era nzikiriza nti yeyazimba ennyumba eno. Nkusaba ku lw'ekitiibwa ky'ennyumba eno ne ku lw'ekitiibwa ky'oyo eyagizimba awo nno wennyini waliwo shiriki aliwo ne ku lw'ekitiibwa ky'omwana ono ali mu lubuto lwange ayogera nange n'ambeesabeesa n'emboozi nkakasiza ddala nti omwana ono kamu ku bubonero bwo era obulagirira nti gy'oli lima yassaruta alayya wiraadati nyanguyiriza okuzaala kwange. Ali yali akyali mu lubuto lwa nnyina yalinganga anyumye ne maama we. Nagambye bino nsoma bya Mushia agamba nti bwe yamala okwogera ebigambo ebyo Kaaba n'ebikkuka waggulu Fatima maama wa Ali kuba mukazi wa Ali ye Fatima ne maama we ye Fatima ekyo kituufu n'ayingira mu Kaaba abasigadde tebaamanya wa waayise n'amala mu Kaaba ennaku 3 yagenda okuvaayo abantu b'omu Makka bonna nga boogera ekyabaddewo yagenda okuvaayo yavaayo ng'alina omwana. Ali okuzaalibwa kwe yazaalibwa baamuzaalira mu Kaaba ne nagambye bigambo bya Mushia era ne bagamba Allah n'agamba Fatima maama wa Ali nti nkusukkulumizza ku bitonde byonna. Eri nabbi baba alaga ti sayidu sayidatu nisai ahli aljanna abakulira bakyala b'omujjana bali bana omuli Maryam, Asiya, Khadija ne Fatima katate yo Mushia inako ne yaina babiri nayongerako Fatima maama wa Ali. Ali baamuzaalira mu Kaaba. Abu Talibi beyajja okulaba begubadde Ali ng'akyali muto yamutolera salaamu n'avuga nti assalaamu alayka ya aba wa rahmatullahi wa barakatuhu. N'oluvannyuma ne nabbi naye yajja era Ali n'amwenya. Ebyo byonna bigambo bya Mushia byalaga
ebikwatagana kwa Ali. Ali omukyamu alinako ebigambo ebirala. Agamba nti Ali agamba ana Abdullahi, nze ndi muddu wa Allah era ndi muganda wa nabbi, wa ana siddiqu al-akbaru, era nze yakulira okwogera amazima era erinnya balano lijja kwa Abubakari. La yaquluha badi illa kadhabu muftari, omuntu yenna singa ageza naddamu ne yeeyita siddiqu oyo abeera mulimba. Omaze okutegeera entambula ya firimu beetambula eraga Ali ne kyebabala. Naga nti walakad sallaitu qabula nnaasi, nasaala abantu nga tebannaba kusaala sabwa sinin emyaka musanvu. Ekyo mushana ayongera okulaga nti Ali asinga abantu abalala bonna, kuba ye yasaala okumala emyaka musanvu ng'abantu tebannatandika kusaala. Bisfala gye yali asaala, ye yali agijjeewa. Baleeta hadisi yaabwe endala ega nti malayika zaalinga zisabira Ali okumala emyaka musanvu nga tannaba na kuyingira busiraamu. Naga nti annahu lam yusalli ma ya rajulun ghayra, aga nabbi agamba nalinga nsaala ne bamalayika okumala emyaka musanvu ne Ali, tewali muntu yenna mulala yalinga asaala naffe okuggyako nabbi ne Ali. Ebyo byonna bye bimu ku bigambo by'omushia byalina kwa Ali. Nina kugenda birabira ddala bigambo ebitalina nsibuko n'akatini. Nayongera babalaga kwa Ali tinabbi byalinga atudde byeyagalanga okubeera ng'ava w'abadde, byeyagalanga okubeera ng'ava w'abadde yalinga yeekwata ku mukono gwa Ali. Ne bubeera ogenze okunoonyereza kwa Abubakari radiyallahu anhu ne Omaru ne Othman radiyallahu anhum, ojja kukyesiŋŋana ng'ate be bantu abataaviira ddala nabbi we yalinga. Byonna ekkubo lye bazimba, baagala kuzimba kkubo bagenda okubeera nga bajja kuteekamu Ali, erimulaga nti ayina enkizo nnene era tewaaliyo yali amwenkana. Ali omushia tujja kwongera okumulaba nga tutuuse ku kuwasa kwe Fatima. Kubaku baimamu kumi na babiri kuliko Ali, kyokka baleeta Ali ne Fatima boyina omuleeta kati ate mukyala we tusobole okugatta bulungi ekintu kino. Omushia agamba tuli mu kitabu kati ekiyitibwa Mawsu'atu Ashia nti lamma khalaqa Allahu Adam, Allah yamala okutonda Adamu n'amufuwamu omwoyo, Adamu yatunula ku ddyo agenda okulaba ng'alaba y'abantu bataano nga bavuunamye. Adamu n'abuuza Allah ti hal khalaqta ahada min tini kabuli, oyinayo gwe watonda olubiribirye lwange? Qala la, Allah n'amugamba nedda, ya Adamu siina muntu gwe nnali ntonze lubereberye olwo. Naye nga Adamu alina baalaba abali mu shepu y'abantu naye nga bali mu kusinza. Adamu n'abuuza faman haulai,
abo be bani abatanu bi yaraba allazina arahum fi hayati wasurati benda baba fanaganira dalanganzi qal haula'i khamsa abonna abatanu bolaba miwaladika banabo awuliriza Adamu agenda okutondebwa nga waliwo abantu batano. Adamu abuuza Allah, oyinayo omuntu gw'atonda atalinze? Allah amugamba nedda. Adamu abuuza Allah ate abo be baani? Allah n'amugamba nti baanabo be yasiŋŋaanawo ate yabazaala. Tawulaahum. Mungu n'agamba Adamu, singa tebaali bantu abo, ma khalaqtuka nawe sandi kutonze. Adamu yatondebwa lw'abantu bataano. Bataano abo tetunnabamanya. Allah n'agamba Adamu, haula'i khamsa, abo abataano, shakaktu lahum khamsa asma, be baavaamu amannya ataano. Lawulaahum, singa tebaali abo abantu abataano, ma khalaqtu aljanna, sandi tonze jana wadde omuliro, wala larushi, wadde arushi, wala lkurusi, wadde kurusi, wala samai, wadde guru, wala lardi, wadde nsi, wala lmalaika, wadde bamalaika, wala linsi, wala ljin. Ebitonde byonna ebiriwo byatondebwa ku lw'abantu bataano. Naye abantu abataano abo tetunnabamanya. فأنا المحمود وهذا محمد الله ناغامبا تينزي اتندرزبوا اتويو محمدي كاتي اباتا نتاني شبارابا كباتا نكوليكو محمدي وأنا العالي نزو علي نزو هوا قرو العالي نزو هوا قرو وهذا علي ويأيتوا علي وأنا الفاطر Nzee ataandika wo wa hadhihi Fatima noyo Fatima wa ana al-ihsanu nzee omuyisa w'obulungi wa hadha Hasanu oyo Hasani wa ana al-muhsinu Mungu yagamba manyage ye muhsinu wa hadha Husainu atoyo Husaini daire ekitiibwa kyange teri muntu yenna agenda kujja nga yanyiigira abantu abo abataano illa adkhaltuhu naara okujja kungenda kumwokya muliro wala ubali nga sifuddeyo buli otayagala abantu abo abataano nabbi Ali Fatima Hasani Huseini oyingira muliro omusha n'agamba Inna Allaha khalaqani nabi yagamba Allah yantonda wa khalaqa aliya natonda Ali ni Fatima ni Hassan ni Hussein kabla an yakhluqa Adam gatanna bakutonda Adamu banubaliwo ganada mutanna bakutondebwa la samaa mabuniya eguru teryaliwo gabowe bali Nensi teyaliwo nga bo webali, tewali kizikiza wadde kitangaala, wabula bo baaliwo, tewali njuba wadde omwezi, bo baaliwo, tewali jana wadde omuliro, bo baaliwo. Abasi n'abuuza nabbi nti owaayi, kaakati mwe mwatondebwa mutya kubanga ekyo kyeraze nti bano abataano si bantu. Ate si bamalayika, ate si majinni. Binamugamba, nagambye rero ndi kumushia. Lam arada Allah, Allah bye yayagala, ay yakhuluqana okubeera nga atutonda, takallama bikalima, Allah yayogera ekigambo. Ekigambo kye yayogera, fakhalaqa minha ruha, ekigambo ekyo ne kivaamu omwoyo. Thumma mazaja nura birruhi. Yayogera ekigambo ne kivaamu ekitangaala
n'ayogera ekirala ne kivaamu omwoyo. Omwoyo ne gwetabika n'ekitangaala. Fakhalakani, Allah nze n'antonda mu kitangaala. Wa khalaqa Ali wa Fatima wal Hasani wal Husayn. Beyamala n'atonda Ali Hasani ne Husayn. Fakunna nusabbihuhu. Twalinga tutendereza Allah hina la tasbih. Nga tewali amutendereza okujja kuffe. Era twalinga nga tumutukuza. Nga tewali amutukuza okujja kuffe. Falamma arada Allah. Allah bwe yayagala okubeera nga ataatonda ebitonde. Fataka nuri. Allah n'ayuzaamu ekitangaala kyange. Fakhalaqa minhu al-arush. Ekitangaala kya nabbi. Allah miyatonda arushi ye. Nabbi n'agamba. Fala arushu. Arushi ya Mungu. Minuri yakolebwa mu kitangaala kya nabbi. Nabbi tebazaala muzaali. Kuba yaliwo. Ng'Adamu. Tannaba kubaawo. Awuliriza. Wegendereze. Eno nno y'enzikiriza y'omushia. Wanuri. Minuri la. Ekitangaala kyange tekitangaala kya nabbi ate kyava mu kitangaala kya Allah. Wa nuri afdal min al-arush. Ekitangaala kya nabbi kyekisinga arushi ya Allah. Thumma fataka nuri akhi Ali fakhalaqa minhu al-malaika. Allah biyamala naddira ekitangaala kya Ali mwe yatonda bamalaika. Fal malaika min nuri Ali. Bamalaika bava mu kitangaala kya Ali. Wa nuru Ali ate kitangaala kya Ali min nuri la kiva mu kitangaala kya Allah. Wa Ali nuri kya Ali afdal min al malaika yasinga bamalaika. Thumma fataka nuru bunati. Allah biyamala na yabuluzamu ekitangaala kya muwala wange. Kati njagala olaba abantu bana abataano buli muntu waliwo ekyatondebwa nga kiva mu ye. Fatima ekitangaala kye. Fakhalaqa minhu as-samawaatu wal-ardu. Eggulu n'ensi byatondebwa mu kitangaala kya Fatima. As-samawaatu wal-ardu min nuri ibnati Fatima. Eggulu n'ensi byava mu kitangaala kya Fatima. Ekitangaala kya Fatima ate nga kyava mu kya Allah. Wa bunati Fatima na binaga nti mwalange Fatima afdal min as-samawaatu wal-ardu. Yasinga eggulu n'ensi. Thumma fataka nuru waladi Hasan. Allah biyamala n'ayabuluza ekitangaala kya mutabani wange Hasan. Hasan ava mu kitangaala kya Allah. Hasan ekitangaala kye mwe mwava omwezi n'enjuba. Husayni ate ye mwe muva ejjana n'abakyala b'omujjana. Ate nga ne Husayn ava mu kitangaala kya Allah. Kati naawo oyo gwayita omushia oba enzikiriza y'abakatuliki ogirabira ddala beeri. Kyokka manya nti ate omushia ava mu sufi. Bano bola muhibbiina abaliidi n'abalala. Era n'ebizikiriza yaabwe teyina njawulo n'ebyo tulibiraba bwe tuliba tutuuseeyo. Bagezaako okubeera ng'obasomako ewalala w'oba ofunye omukisa. Kati we twagadde Nabbi Muhammad yavaamu ekitangaala ekyakolebwamu arushi ya Mungu. Ali yavaamu
igulune ali avamu chi ali yavamu ba malaika Fatima yavamu igulune isi Hasani yavamu omwezi n'enjuba Huseini ye yatondebwamu ejjana n'abakyala b'omujjana. Kati agamba Nabbi agamba Allah bye yamala okutonda ensi n'ebyo byonna n'abiragira nga birina okukkiriza obukulembeze bwa Ali. Akkiriza obukulembeze bwa Ali ne bayimaamu abeera mukkiriza. Abuwakanya ne babeera asaala abeera mukafiri. Naleta hadisi egamba law anna abdan min ibadi singa omuddu mu baddu bange abadani ansinzizza hatta yanqatua okutuusa lwafa naye n'ansisinkana nga takkiriza okulembeze bw'abayimaamu magafarutu lahu siyinza kumusonyiwa okutuusa ng'amaze kubeera nga abukkiriza. Ekyo nno kye bayita omushiya. Ekyo kye bayita omushiya n'enzikiriza ye. Nagambye tuli ku Fatima nga tuyingidde ku bayimaamu ne tulanga ku bayimaamu kwe kuli Ali. Kati ng'okutegeera bayimaamu abo olina kusooka kumanya nsibuko yaabwe abataano bano. Fatima yazaalibwa atya? Fatima yazaalibwa atya? Omushia agamba inna Khadija lamma tazawaja biha Rasulullah. Nabbi bye yawasa Khadija abakazi b'e Makka baakwatibwa obujja n'obukyayi ku Khadija olw'okuba Nabbi abaliseewo n'awasa Khadija. Tebaddeyo kumutolera salaamu wadde okujja waali. Ky'olina okumanya ku mushiya nti apanga sitooli oba ekikomando oba kinaigeria oba kimerika n'olabira ddala nga sitooli eriyo naye nga bulimba. Khadija embeera n'emunyigiriza era yali yeeraliikirira nnyo yafuna olubuto lwa Fatima. Kubajjukira omushia agamba nti Khadija radiyallahu anha yazaala omwana omuwala omu Fatima Zainabu Ruqayya Ummu Kulthum sibaana bannabbi wabula baana ba Hala baana ba Hala muganda wa Khadija. Kati Khadija beyali ng'ali lubuto lwa Fatima. Khadija beyali ng'ali lubuto lwa Fatima. Kanat Fatima tuhaddithuha obasinga naye tebaabiwandiika. Fatima yalinga anyumya ne maama we mimbatiniha. Fatima ali mu lubuto naye anyumya ne maama we ng'era amugamba amaguma totya. Ne Khadija yalinga abikweka Nabbi obutabimanya. Lumu Nabbi ayingira ewaka n'awulira Khadija ng'alina gw'anyumya naye n'amubuuza onyumya nani ya Khadija wantu hadithina onyumya nani. Qalat aljanin nyumya na lubuto luno nyumya na mwana ali mu lubuto lwange era mbeesabeesa. Khadija Nabbi n'agamba Khadija Khadija hadha Jibrili ono Jibrili akuleetedde amawulire ag'essanyu ng'akutegeeza ogenda kuzaala mwana muwala mutukuvu era Allah
agenda kufuula famire ye nga ntukuvu. Era famire ye yegenda kuvamu ba imam. Era agenda kubafuula abakulembeze b'ensi. Kati kyenjagala otunuulire. Fatima yaliwo nga Adamu tannaba kubeerawo. Kati ate Fatima ne Ali. Ali twamulabye nga bamuzaala mu Kaaba. Ate yalunga Adamu tannaba kubeerawo. Be yamala ate n'afuuka omuntu. Fatima yaliwo ne nabbi nga ne Khadija tannaba kubeerawo. Kati ate be yamala Khadija ate n'azaala Fatima. Ate nabbi eyali ne Ali ne Fatima nga webali omulundi gumu. Ate nabbi be yamala n'azaala Fatima gwe yaliwo naye nga tebazaaliddwa obawulirizo bitegeera. Nabbi yazaala Fatima gwe baatondebwa naye omulundi gumu. Ate be yamala ye Fatima ate n'azaala Hussein ne Hassani ate be yaliwo nabo omulundi gumu. Kati Ali ate n'azaala Hassan ne Hussein naye nga baazaala baali weebali bonna omulundi gumu. Simanyi oba ali awuliriza ayinza okunnyambako atangaze kubawuliriza ekintu ekyo. Kati bw'oba olaba nga ye muntu enzikiriza gy'ayina ekkiriza nga Ali yaliwo ate n'amala n'afuuka omuntu, ekyo kye tugamba bulijjo nti obushiya buva mu kereziya. Akiwulira ne yeewuunya n'agamba, ogamba otya nti buva mu kereziya nga basaala? Ndowooza kati omaze okutegeera kye twogerako. Fatima bwe yamala okuzaalibwa, bwe yatuuka okumuzaala, Khadija bwe yatuuka okuzaala, ayina abakyala bana abajja ababeerawo mu kuzaala kwe. Asiya yajja, Saara muka Ibrahimu yajja okuzaaza Khadija. Kulthum mwannyina wa Musa naye yajja, aha bonna baaliwo. Fatima bwe yazaalibwa n'agwa ku ttaka, eggulu lyonna lyayakaayakana, Makka ne yakaayakana ku lw'ennuulu ya Fatima. Era Fatima olwali okugwa ku ttaka n'atolerawo shahada n'aga nti ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna abi rasulullah. Kati ate taata we gwe baali naye eri mu ggulu, kati ate n'afuuse taata we, shahada yegitoolerawo. Era abali mu ggulu bamalayika ate bonna ne basanyuka ku kuzaalibwa kwa Fatima. Olabira ddala enzikiriza ddala etasoboka kubeera ya Busiraamu. Kaakati omusi ataggwayo be tumaze omutaayiza eri nti Fatima baaliwo ne nabbi. Kati n'aleeta hadisi endala n'agamba lamma urija bi ila sama, nabbi yagamba be nalinyisibwa mu ggulu, Jibuliru yankwata ku mukono n'antwala mu jjana, fanawalani min ratbiha, nampa entende z'omujjana n'enzirya. Be nali entende z'omujjana, fatahawala dhalika nutfata fi salbi, entende gye nalya n'efuukamu enkwaso oba amazzi agazaala ag'ekisajja ne gagenda ku mugongo gwange. Be nakomawo ku nsi ne mbeera ne Khadija, Khadija n'afuna olubuto lwa Fatima. Fatima mukya
muntu wa mujjana ngate muntu owokunsi Fatima ali mu bibiri kitonde kya mujjana ate kya kunsi buli lwembanga njagadde okuwulira kukawooka omujjana kyemba kyenva mpunyiriza ku Fatima kubanga Fatima ntende za mujjana naye ng'ate manya Fatima yaliwo nga n'ensi tennaba kubeerawo Ikhwatul Kiram oyo gwe bayita omushiya n'enzikiriza ye kati Fatima ayina bukulu ki kuba imamu ekkumi n'ababiri ali baaliyo naye mu ntandikwa Hassan ne Hussein baaliyo nabo mu ntandikwa ng'ate baimamu abalala bava mu Hussein kati okubakkiriza olina kusooka kukkiriza jajjaabwe Fatima bw'otakkiriza Fatima nga n'ensi n'eggulu byatondebwa mu ye oba tonnaba kubeera mukkiriza kubanga ensi ya Fatima n'eggulu lirye ne mu byewunyisa togenda kusiŋŋaana mu Kulaani aya yonna wadde mu bigambo bya nnabbi ebyogera ebigambo ebyo wabula nkola yaabwe ya kugatta aya eziri ku kirala bazigattire walala mu kuyimirizaawo abantu abataano nti baaliwo bongera ne bagamba nti baabuuza nnabbi enjuba kye ki n'omwezi kye ki ne Fatima kye ki ne Farukadani nabbi n'agamba ashamsu enjuba lwosiŋŋana aya eyogera ku njuba mu Kulaani eba etegeeza nnabbi walkamaru ate omwezi etegeeza hali wazahara okwakaayakana Fatima Farukadani etegeeza Hasani ne Hussein ne basoma aya egamba fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin adamu byamala okubanga akoze ekisobyo ayina ebigambo yayogera nga yegayirira Allah we fataaba alayhi Allah n'amusonyiwa omusha agamba nti ebigambo ebyo Adamu byeyayogera yagamba nti ayi Allah nkusaba bihaqi Muhammadi n'obutuufu bw'okubeera kwa Muhammadi n'obwennyini bwe ne Ali ne Fatima ne Hassani ne Hussein kulwaga amannya ataano Allah nkusaba olina kunsonyiwa Allah n'amusonyiwa naye ebigambo Adam byeyayogera Allah abiraga bulungi nnyo mu surati Araf Adam yagamba nti la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin ebigambo yayogera kwali kwegayirira Allah so si nti yayogera amannya ataano g'omushiya baateekawo ebigambo byebyo bidhinihi tabaraka wa taala sijja kwongera confusion wa mushiya wabula tukomaawo olwaleero naam.